Buli mwaka nga mwenda omwezi ogw'omukaaga, eggwanga lijjukira abazira abaafiirira eggwanga lino mu lutalo lwa 1981 okutuusa mu 1986 olw'abayeekera ba National Resistance Army, NRA, abaleeta gavumenti ya NRM mu buyinza. Ku lunaku luno, gavumenti ereebeerako n'abantu ab'enjawulo abakyaliwo n'abaafa beewa emidaali ng'akabonero ak'okubasiima olw'ebyo bye babeera bakoledde eggwanga. Mu mbeera eno, ku mulundi guno, akakiiko akavunaanyizibwa ku kugaba emidaali kaasunsula dde abantu 51 abagenda okufuna emidaali ng'akabonero ak'okubasiima olw'ebyo bye bakoze ku lw'eggwanga lyabwe. Kizibwa okusunsula abazira abaweebwa emidaali kakakasizza amannya g'abantu 51 okuva mu mitendera egy'enjawulo nga ne pulezidenti yabakakasizza okuweebwa emidaali. Okusinziira ku minisita w'ensonga z'obwa pulezidenti, Miri Babirye Babalanda, okukuza olunaku lw'abazira lutuukidde mu kiseera ng'ebikolwa eby'okutulugunya ne gavumenti okutta abantu tebikyaliwo nga bwe gwali mu mirembe egyayita. Kunyizibwa n'okuttibwa awatali kugoberera mateeka byaggwaawo. Tulina okukitwala nga kya muwendo nnyo. Tekyewuunyisa okubeera nga kati Uganda ly'eggwanga erikwata ekyokubiri okubudamya abanoonyi b'obubudamu mu nsi yonna. Minisita agumizza ne bannaluweero abaakosebwa olutalo lwa NRM gy'8 nti ebizibu byabwe bye balina gavumenti ebimanyi era ebikolako. Ebintu byonna tetusobola kubikola ku mulundi gumu nga bwe mulowooza oba bwe mubyagala. Naye njagala okutegeeza bannayuganda ekisingira ddala obukulu nti abantu baffe ab'eluweero enguudo zaabwe zijja kukolebwako era zirikolebwako ng'ebitundu ebirala byonna, sijja kutunuulira Luweero yokka. Muno alambuludde ne ku nteekateeka z'okukuza olunaku lw'abazira olw'okubeerawo nga mwenda omwezi guno nga lwe lw'okutanula ssabbiiti eno era nga lwakukuzibwa ku mulamwa okugamba nti Uganda esituse. Obujjanjabi obugenda okugabibwa kuliko okukomola abasajja, okukebera n'okujjanjaba amannyo, okukebera n'okujjanjaba akafuba, okukebera ekirwadde kya kansa, okukebera akawuka akaleeta siriimu n'okubudaabuda n'endwadde endala nnyingi ng'okujjanjaba kugenda kubeera kwa bwereere. Baradisi n'abakulembeze b'ebitundu bakubiriziddwa okukubiriza abantu naddala mu bitundu by'e Luweero okwetanira obuweereza bw'ebyobulamu obuteereddwawo mu bungi. Emikolo emikulu egy'eggwanga gyakubeera ku kisaawe kya Kasaala mu ggombola ya Butuntumula mu disitulikiti y'e Luweero era omukulembeze w'eggwanga yagenda okubeera omugenyi omukulu. Doreen Nakagiri ne Poba Kabulindi, BBS Terefayina, Gambuuze. Kale mwebale nnyo abasasi baffe kati nkozaayo ku mboozi yaffe eyasoose ey'eddwaliro erya